It is the final channel. Be in the know. Ngo lunaku urwa lero. Ama uli lega Rema. Obanyi Rema. Tuwali muidi eyoku sale ebisoro. Rema te yalabi kako. Buli omu na agamba. Yee. Rema. Ola watu waba chintu. Chiri yao cha mani. Ye na koro mukoro. Chisobo kachitia. Ingambo nezitandika. Mchala alabika alirubuto lukuru. Mchala. Arabika, ayagala tukolaka Juliana, obaka Vinka. Yee, baserebu abo bakweke mbuto paka kuzala. Niwe tugamba Vinka ya zadini, tugamba atya. Yate tulabye kulubuto. Rema, olunaku olwalero. Ainaka video katade. Ngaline dokita, Hamuza. Neka video kanu, buliomu akategedde bibye. Abantu ne bagamba Rema nga avokebeza olubuto. Atlai, abantu bagala olubuto lwa Rema. Naye, ningamba lindako. Rema ebifaananyi byonna, abeera atulaga ekifuba wa. Naye kuluno, ka video nange kanneewuunyisiza. Eno emmotoka eyinza kuba Burimo oba Subaru oba ki okusinziira kalabira wamu kano akasembayo emabega. Naye Rema, ng'afukamidde mu mmotoka. Ali mu bisambi bya dokita Hamuza bwati alaga mukwano. Ningamba lindako. Kyandiba ekituufu ndi Rema. Ali lubuto. Nga tasobodde kubeera mulamba naye nga atalina olaga ku bantu nti ndi ne dokita. Ko ye kansitameko wano munda mu motoka ye batalabire lubuto lwange. Social media inroads. Andi autulozi, bategedde Dante Rema bwe bubaka wabadde asindika. Abamu ne bagamba, waah, tali lubuto, yasi talina luyimba kati atubuzaabuza. Mutuufu nimbira uningamba, ndiye mutuufu. Rema, ennongo, yekwese muko. Rema muyimbi wa amaanyi nnyo, ata ayimba bulungi. Ebyo bisera bino, simanyi wasenyiga mukambwe ennongo. Tetujiwulira. Ennongo tetujiwulira tuwulira palaso yavuga shiba yavuga spicy yavuga tetuwulira ku Rema tugamba okay ayinza okuba ali lubuto nga kati wane eno tajja kukola video odi ajja kuba sanyo ne ka video eranga naye wokalabye nga bwokalabye wenkalabye naye gwe ng'osinziira ku Sikiru Dreamline Pictures 256 abateekamu essente abakafulu b'okuba ebifaananyi gwe interpreting ka video kano kategeza kijoli abasinga bagamba mwana muwala ono ali lubuto lukuru lubuto lukuru so tasobola kwekubya bifaananyi biri fulu mukweyongerayo waliwo baloyo abavuddeyo sekitoleko olunaku olwajjo namubawadde ng'ayogera embeera we yali bamukonvinsinga nti today Uganda biki biki CID yavuddeyo nayo neyogera ku nsonga ze ngigamba balina okunoonyereza obulungi yagenda atya nga tagenda kuvuganya. Lulina alina omukugu wano. Nangamba waliwo abagenda. Nga balina qualifying leri. Obanga bayinza okukebera obubonero bwabwe. Nga bubayisaamu. Nange saabitegeera. Naye banyinyonnyola nti teyagenda mu nsobi. Naye kati CID ekyamulemedde. Balooya baagala ateebwe nga taguddwako musango. Kuba era abali ku final channel. Banji mumanyiwe mwatuuka ebweru. Oba banji mumanyiwe tugenda. Banji mumanyiwe mugenda ebweru. Nawagamba siri njanga kunyonyi sijja kweteeka. Abamu bagenda kukyala. Agendedde ku visiting visa. Bwatuuka eyo munaye nakyala nkyala ye Masaka taseguka. Taseguka nakyala nabira emyaka ena. Ng'amazi najja kukyala n'azaalirawo n'omwana n'akula. Abalala bagenda kutuwa. Mwezi gumu wa weeks bili. Mubimanye vya Uganda. Uganda okuvaawo. Bagamba. Gwe yiye ngeri jovaawo. Ekirungi kya byonna ntiwe mutu ukeye iraka sente kade Uganda. Ni mukulakula nye gwange. Echono chiba kirungi. Nese chitole koche yali ayagala na embeera na emutawo kako. Awo netuwe yongirayo. Omugalo gugwako. Abantu bogedde obutono tono. Agamba na ye government. Etegedde tuli mu pandemic. Twetaaga kugemesa bantu okuva mu muggalo. Gavumenti nekwata sente. Newa buli mubaka. Neba minister baani abo ba ex officio bonna bachi. Bukadde bibiri bibiri.
obukadowe bibiri bibiri obwa parliament bwetutte oba government ogule motoka eba kugulamu dagala lya kugema bantu tetwandivudde mugalo omwezi ogujja sente ezo tezimala simanyi nenze kyemanyi zandikozeeko ekisingo obungi ye zandi kubate bagamba gemansi yo na 10 ku 10 bagambe Uganda twetaago gema ne tugema milioni mukage z'abantu. Senyigomo kambwe tuwa tumulinye kumfeta awe Uganda. Kuba bebandu abatera okukola abatambule nnyo bagema abali mu Kampala wakiso mukono jinja bikiwe bityo nogema ebibuga ebyo cities ne bu townships abantu mebazungire nnyo olede babafunyira ad immunity tebasobola kulwaza bali balala. Na hecho nacho ne tucheunya. Tuba tuchali awo ngababaka bisatu abiri mu basatu. Baba pangisiriza ekizimbe kino Kingdom Kampala. Kingdom Kampala. Yebagendo teka ofisi zaabwe. Na ye ofisi Kingdom Kampala at 800,000 million per month. Obukaderu nana per month. Ninga ndino obala mu sente ezo okumala n'emyaka ebiri. Ninga obala sente ezo zizimbe kizimbe ekyenkanira ddala kino kye bapangisa mu myaka ebiri. Nasooka obuuza. Myaka ebiri nga basasula obukadde 8 buli mwezi okumala emyaka ebiri. Ziba sente mmeka awo. Kale! Sama obukadde 8 okumala emyaka ebiri. Ne! The bigger picture is ani nanyindi kizimbe oye yafunye contract nina musenjigo mukamwene bizimbe nga temuli bawipangisa ye afunye obukadde 8 okumala emyaka ebiri katato jja kusaga ye kisijo kusesa bajjazi musasula omulundi gumu azimbe kizimbe ekirale dolo kulinana awo wali nga wasomeredda era ba obi bashimoni oba waliwo Shimon. Shimon. Anai, mwalete kula kula na mugwanga. Neka tutamulirao. Sija suka wano unakuru walero. Justin Kubiri zantino. Senyi gomo kambwe jari. Yamba la masikio. Gomele la mateka gona. Ministry gegamba. Orenson. Fabaru walako. Tumanyibu waluma. Nafetu wali naka janjanga gwinge. Mwanda wanganga nkola zi interview. Sambala masiki ngamba wali o disitensi. Paka wendazula. Ndi wota yambala masiki werumia weka. Werumia weka. So yambala masiki. Gobele na mateka. Tulabenga senye gomuka mbono tumuitamu. Ngabwe tulinda president chagendo kogera kuruomu kaga. Kuruomu kaga kumacha. Togezako kwenta antalo kujaga nyambu. Paka sawa muao. Polise jakubu obuwaka. By Friday mujakwa mtegedeche muli nokola kuruomu kaga. Ne, waliwo gwembuzi za nangamba. Ya kusindika mugalo. Ngatana kujayo. Olemera yodala. Kozi banai. Bweyera bila. Kwa Facebook bajijako wano. Ngatumanyi bya akalulu. Paka kati. Facebook msajia ya jera bila. Olino kubaneka VPN okufuna ku Facebook. Simanyo wa president achajukira Facebook mugambi. Ndimu naye tuwaduke na mkulonda. Najako Facebook. Na yete danga ngulu. Sebo Uganda yonna evo na avo na ruwa abantu bana wa shibaga katofolu figa na wani avo. Anyway, this is the final channel Binde. No, I'm out. Bandi deko yibi mubyadala mwasa zeri so mwese yibi yadora nakutumeza habi nese kiri nzise mu maso kutala ngensera ba nkulaba ku TV wakudde wetwalira iyo kujanja ba covid iyo kuyamba abadesola na bachala abazala ne muganda bangi sekiri nya nyamba umpo mulimi okwakusobola I'm going to go to the house.
We have had at CID headquarters, it's very clear that Julius Sechitoleko had not qualified to participate in his category in Japan. For some reasons upon which we are investigating, Sechitoleko was thrown as an athlete to Japan on 16th day of June. He was taken to Japan together with his coach. Take note that he had not qualified. Sechitoleko was taken to Japan, whereas his colleagues were taken to the Olympics village in Japan. For him, he was taken to a city called Izumasano City, where he was put in a hotel without any activity. But shortly after, his coach said he needs to work out to keep the body strong and fresh. On the 18th day of July, he was informed by one of the officials from National Council of Sports that he never scored to his expectation, and therefore he should come back home. His argument, according to him, and take note that no suspect can volunteer evidence against him, but according to him, he indicates that he was totally frustrated because he went to participate. Now, telling him that he has not qualified, he claims he didn't see the reason why they were telling him that, because he left here to go and participate. According to him, he had worked for this opportunity for the last 4 years, and therefore all his hopes were shattered. And he contemplated even committing suicide. He thought about his family, particularly the mother, the girlfriend, and his siblings, and he said no, suicide should not be the option. But he moved, you know, like what they call wandering. And a few days after, he was arrested by the Japanese police and handed over to an official of National Council of Sports, where organized departure was made, and he was brought back here. Briefly, that is the story. And the way we conduct investigations is that sometimes we start from unknown, then to known. Then sometimes we begin from known to verify the authenticity. We consult the laws, and we consult the Office of the Director of Public Prosecution. What is visibly clear here is that there is a probable fraud of airlifting a person with full knowledge that he had not qualified to go and participate, well knowing that he's not going to participate. Now, the fundamental question is, was he part of the fraud or the conspirator? And it's the reason why we are having here. I hope I'm talking to the converted.